Omulabi wafo mulonji, tukwaniriza ku Extended TV ngo muweleza wamwe nze Kim Extended. Olunaku lwa leero tugenda kwogera ku nsonga ya Fresh Kid. Manager Francis owa The Texas. Aba managing omuyimbi omuto Fresh Kid, omumanyinga Fresh Kid rapper. A management erabikirayo kuba nti yajibwako contract gye bali basayininga n'omwana ye ne family y'omwana ono mu mwezi gw'okutaano omwaka guno gwennyini. Yali asayininga okuba nti amanaging omwana ono kwasaganya emirimu gye gyonna gyonna. Tumanyi Fresh Kid wayo nayo gy'avudde abazenga bamugoberera. Olunaku lwaleero oba n'ennaku eziraddako tugenda kusigala nga tugoberera ensonga eno egenda maaso. Francis yagambiddwa nti aweyo password za account za oba page za Fresh Kid zonna zonna kukwasaganyiza emirimu gye okulinganga nti okupostinga gy'agenda okuyimbira byonna byonna activities abagenda okwenyigiramu ng'omuyimbi Fresh Kid. Tujukira nti Fresh Kid yali muko ku mbeera yo Minister Nakiwala akwasaganya embeera z'abaana oba Minister w'abaana eyali agamba nti takyayagala mwana oyo ku stage. Abantu baavaayo mu bungi nga bawakanya kya Nakiwala ekyo kye yali akoze. Era mu kiseera kye kimu Lupaleria Group yavaayo newa omwana oyo bursary okuva paka lw'anaamalako primary ye. Era baakisanyukira abantu abo, abantu baakisanyukira nga Bannayuganda. Mu kiseera kino kitegeereka mu butuufu tekitegeerekeka kuba si kya bwenkanya Francis okuba nti ajibwako omwana ono. Omwana ono ekisookera ddala wa mawulire. Francis abadde amanyi engeri gy'azannyamu omuzannyo gw'omwana oyo okusigala nti asigala awulikika kuba mwana wa mawulire. Tujjukira nti omwana oyo yaletebwa ku NBS okuyimba okubakolanga kukola interview nga talina luyimba. Ebbanga eryayitawo ketono n'ayimba oluyimba lwe bayita Banteeka Bampalana lwa myaka bwe bityo. Era ng'oluyimba olwo lwawandiikibwa 14K bwongo. Francis manager mulungi tamaze ebbanga ddene nnyo mu music, kale mu music management okuba nti amanaging omuyimbi n'abanga avaamu ssente anoonyeza omuyimbi emirimu. Francis engeri gy'ategese omwana ono ebbanga lyonna lyonna gy'abadde nga amuleeta abadde yamuwa ekifaananyi ky'obwa sitanti muto naye nga wajja eyi bato banne oba wali oba mu maaso g'abantu abakulu ng'alabika nga sita yadde nga muto. Fresh Kid bingi byakoze bingi bya baana bato bangi ba inspirings okuba nti bezuulamu ekitone okuba nti bajja ne bayimba n'abantu bangi abakoze business eya music oba okuyingira mu music management nga bamanaginga abaana abato abalala naye nga basinziira ku kya Francis kyakoledde Fresh Kid. Simanyi oba mulugube oguli ku famire ya Fresh Kid abamuzaala kubanga Francis we assigning nabo contract on behalf of Fresh Kid kuba yakyali muto ng'omwana. Abazadde be baali balina okwenyigira mu mbeera y'okuba nti basayininga empapula ezo. Francis yasabiddwa buli lwa lugoye buli ekikwatagana ne Fresh Kid akikwase management empya nga famire ya Fresh Kid ebe na byonna eyita mu balooya baayo bawandiikidde abamba abandikide Francis otumanyinga manager wa Fresh Kid owa The Texas nga bamusaba obanga bamugamba ahanding over buli kikwatagana ne Fresh Kid oba social media handles ze zonna zonna eri management empya kwossa ne concerts oba shows zonna zonna ezibadde za bookingibwa eziba zinaddako maasawo Fresh Kid z'abaana abagendako zonna zonna Francis abenga abikwasa abantu management yene mpya. Mu kiseera kino omuntu yatuletera Fresh Kid ya Francis yadenga famire ye yavaayo kubeera mwana muto baali balina obuvuno balina olukisa okuba nti babeera okumpi n'omwana waabwe naye omuntu yatulaga Fresh Kid Francis. Francis ebbanga lyamaze nga azannya omuzannyo gwa Fresh Kid. Fresh Kid wa mawulire nakibagambyeko ye wa social media bustant
okuba nti Fresh Kid yakoze kino, Fresh Kid bamuganye okola kino, Fresh Kid bamuganye okola kino, okuba nti akuumirwa mawulire, muyimbi wa mawulire yayitawo ku birundi bintu bibiri muto abasinga bamukwatibwa ekisa sympathy vote. Then ekyokubiri mawulire kuba kalina attitude eyo kajja kali katone yenga kalina ebintu byekekola bya makulu bya bakulukulu kayo okabuuza ebigambo byekabaddenga kwogera eyo tuveeyo biki kakasa nti alina omuntu abaddenga mu mentoring mu bintu ebyo byakola okuba nti ajja mwena abanyumira nti n'omuntu ye presenter waba bagambye nti studio leero tugenda kukyaza Fresh Kid nkakasa omukulu oba omuto asobola okubutakyusa remote okutadda ku station ndala kulaba n'agamba a tugenda kulaba Fresh Kid lwansonga interviews ze zenyini zinyuma Fresh Kid mseera kyekimu ku channel ya Alex Muhanji eya Comedy Store show ya Fresh Kid yesingako views enyingi kukyanga etandika kubeerawo n'abayimbi abanene mwe bamumanyi mu Uganda tebafunako views za Fresh Kid zaalina ku Comedy Store kitegeeza wa alina ekyenjawulo wabanga alina omukisa omukisa ogwo gulina waliwo eyagukwata obulungi n'aguteeka mu layini entuufu mwe gulina otambulira twebuuza management eno gye baamuwadde oba gy'agenda okugendamu famire gye yabadde amusindizeemu mukulu Mutabazi Paulo ne maama Namale maama w'omwana Fresh Kid ebbana asobola okukola kino kubanga Fresh Kid fe tumanyi muto tubadde nga tulowooza nti Francis asobola okukuuma omwana ono emyaka etaano egiddako kuba omwana otaweza na myezi mwenda mu music industry tagiweza naye nga Francis agezezzaako omukuumirawo n'abanga abeera mu bantu ebbanga lyonna amwambaza n'alabika bulungi nga star ekitaliwo mu bayimbi ba wano kuba oli ajja ng'alinga ava mu kiswa aze kuyimbira bantu kalabika bulungi kaana kato naye nga wekajja mu bantu kategeeka mabega kaawo mukiseera kimu emabega kaawo omuwandiisi wa Fresh Kid amanyiddwa nga 14K Bwongo management ya da Texas yagivaamu nekigambibwa nti basayininga final omuwandiisi mwena mumumanyi final awandikira nina Rose n'abayimbi abalala final abadde tannaba kutuwa luyimba luleta Fresh Kid kuba nti lube abeera nnyo mu bantu nga ennyimba za 14K Bwongo ze yawandiika kati obubaka bwange obugenda eri manager Katende agenda okutwala okuba nti akwasaganya emirimu gya Fresh Kid kiyinza okuba nga olina abakumanyi tetukumanyi nnyo naye ekisonga y'okuba nti oyingirira omulimu gwa munno kale katusoke gwe tukuze ku bbali famire ya Fresh Kid nowooza nti mwandijjewo omuluvu obwo buluvu kuba sisuubira nti mukulu Mutabazi Paul Fresh Daddy osobola okushepinga omuyimbi kuba naawe kennyini kalifaaganaga yayita muzannyo gwe okuba nti akuleeta naawe kennyini waita inakyo otugamba omwana ono mwandibadde mumuleka ne management ye okuba nti kutuula mubeeko ne kyemukkaanyaako ng'abantu omuntu asobola okubaako n'ensobi gy'akola ne musobola okubaako ne kyemukkaanyaako Francis n'asigalanga akwasaganya omwana ono Francis byatusiza ku mwana ono binene oyo mwana asomera Kampala Parents bameka abasomerayo ng'ate baamuwa agenda asomerayo primary eyo nayo na paka P7 kati ali mu class ali mu P2 ebyo nabyo nankakasa nti bivudde ku Francis singa nakiwala yavaayo mukiseera nakiwala we yaviirayo n'agamba nti tayagala mwana oyo ku stage Francis n'atya n'agamba sigenda kulaba honorable minister mukamwa oba sigenda kuvaayo kulemerako omwana oyo yandibadde akyali luweero ne kitaawe ne Francis yavaayo n'alemerako kuba ye olwedde yali amanyi ki omwana ono ekyenjawulo ekimulimu mukulu Katende manager Katende obubaka bwange nze Kim extended obubaka bwange bwenkutwali bwenkuweereza ndowooza nti wandibadde naawe ozimbayo omuyimbi wobanga ddala kitufu oli manager mulungi wandibadde ozimbayo muyimbi omuyimbi tazimbika abayimbi bamaze emyaka 5, 6 ne 10 nga tebalina kye baali babadde nga
bayimba nga tuulira tubawulira bayimba naye nga tebasasula sente Fresh Kid zasasula Francis bandi wandi mulese gwenodda ku bali nokola nonunya omuyimbi nawe zimba yo ku muyimbi nga Francis wazimbi omwana oyo okuba nti ali mu bantu nga n'omuntu ali eggulu amanyi Fresh Kid omuntu ali Dubai amanyi Fresh Kid gwe sebo yagala kujja kakinyonyi muli annimire sebo omuntu amaze okulima ebibye gwe gye otwale butwazi si kibulungi si kya bwenkanya nkakasa waliwo olukujjukujju olwakolebwa mutabaazi Paulo tumumanyi ku nsimbi tumumanyi taata w'omwana oyo oyinza okubanga wagezezaako okumugamba nti gw'ogenda bawanga percentage nnene okusinziira ku gye bakkaanyaako ne Francis naye nga tusuubira nti ojja kituukiriza kubanga wetwa Francis ebyakoze abantu bangi bagenda kunyiiga bajja kunyiiga bakyawola omwana olw'ekyo ekikolebwa gwe ne famire ye si kirungi ate Fresh Kid wa gwanga si wa famire nti famire egenda omuyimbi kasitavaayo nti azze kuyimba aba afuuse wa gwanga fenafena tusobola okuvaayo ne twogera ku ki kyetwagala kibeere kubanga wa gwanga amaanyi ate aliwo ku lw'amaanyi gaffe netuba ne tuzze kumuwagira sisuubira nti abajja kuyimba kale ajja kuyimba abaana asasula oba ssente ze mbamu n'amusasula ziba zinajja tebusobola kumwerabira kuba ffe abawagizi ffe tufuula omuntu ffe tufuula omuyimbi nti muyimbi w'abantu wetumuzira ng'addayo mukyalo ng'alima nga ya omukulu Katende maneja Katende Dennis mutyaba obanga otukakasa nti oli talent manager omulungi mbadde saagala obukire kya Francis kyazimbye kale zimbayo peji y'omwana oyo obanga ddala mbutuufu oli mwetegefu oli manager mulungi osobola okutuukiriza byonna byonna ebisaanyizo Francis kale byalemereddwa okutuukiriza obanga osobola kikola ekyo kuletingayo accounts ezo zibe nga zirunninga bulungi nga Francis wabadde azimanaginga obulungi nga bwe ziri n'omuyimbi ekyokubiri lwaki gwe oyagala contract yonna yonna nga bwe bagisayininga ne famire y'omwana ono gw'ojja otwale butwazi kakasa oli musajja mukozi shows zonna zonna ate mu kiseera kya festive season yenu kubanga ebyo byonna byonna byazengaayitamu ffe tubeere eno bali ne tubiraba kuba tutambulira mu industry lwakuba tetusobola kugyayo mitwe bwetu ne mutulaba naye buli kimu kirabibwa abantu bakiraba ekyo kikolebwa si kijde kiriiyo si kya buntu kuba kati gwe osazeewo okujja kutwala kyazimbibwa edda lwaki oba okikola njala nkuchallengingeyo n'ekintu kimu ndowooza vaayo tulage nti osobola okutondawo ekikyo okuzimba obuzimbi logozi buli kimu zimba ekifaananyi ky'omuyimbi oyo nga Francis we yakizimba naye Fresh Kid muleke zimba y'omuyimbi owuwo kuba kati gwe kyebikoze nga businessman olese ediiru yo ojje oli eyazimba edda ekikye gw'ojja otwale butwazi tekikola makulu era abantu bagenda kuzira omwana oyo ogenda kuleeta obuzibu kuba oyo omwana yafuuka wa ggwanga tuline olukisa okwogera ku mwana oyo butereevu mu maaso go kuba waffe ayimbira ffe era sente ffe otubale tuzze kumulaba tofunamu zimba y'omuyimbi otukaka sente olinayo oba olina obusobozi naawe obuzimba nga Francis wazimbye omwana n'omukima watuliba ddala mbutuufu nga tumaze kakasiza ku muyimbi mulala nti osobola naye togenda kujja tukakasa nti oli talent manager oba artist manager omulungi ng'ozze ku muntu olwedda ayimiridde oyo Fresh Kid ayimiridde era kati ng'ozze gwe kuloga bunozi nsimbi kuba si wakwegayirira kujja kugabaagaba kayimba bikifu tebiriiyo si kyetaagisa okukola waliyo n'abakuba obukubi oluyimba lw'omwana oyo nga bamwagala kubanga manager yamuleeta mu bantu.